Ivan Sansu okukwatibwa kyaddidde mwannyina okumulopa ku poliisi lwakumuma buyambi. Omuwala ono kati alina omwana nga wa wiiki emu. Omuwala ono ne mwannyina Sansa baali babeera mu muzigo gumu mu kitundu ky'ennyendo oluvannyuma lwa nnyaabwe okubalekawo. Agamba nti embeera gy'alimu si nnungi. Namugamba bulungi mu buntu ne mugamba nti kyo kye mbadde nsaba. Mbadde nsaba ki? Buyambi. Bwe namugambako bwentyo ye yangamba kimu titagenda kumpa buyambi era yatuddamu ekintu kimu titalina byagenda kukola ki kumpa. Naye nga muganda wo ddala? Ddala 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 kale twawula taata. Ekyennaku nyina yali baddamu budaabuda agamba nti naye yamutabukira butabukizi olw'okuloopa mwannyina ku poliisi. Ye maama awuliriza mulenzi kyamugamba kyagenda nakyo nze tampuliriza bwe mugamba nvuma buvumi. Nze kati awo mba siina kyakumuddamu muwe ekitiibwa ng'omuzadde naye nze ate nze ndaba kyo kinsusseeko. Ategeeza nti yagezaako okugyamu olubuto wabula ne bigaana era bw'atyo n'asalawo okutembeeta nalwo awatali buyambi bwonna. Bwe twagenda mu ddwaliro ne tubigezesaako nabyo era ne bigaana ne mukama nze sigenda kufiira bwereere olubuto we luba luganye tululeke nzaale mwana. Omu ku bannaddiini mu kitundu kino Sheikh Mustafa Kasule embeera eno agitadde ku bazadde. Abaana batuuka ekiseera nga tebalina kubuulirirwa kumala. Abaana basaana okubuulirirwa okuva eri taata ne maama okusobola okukuza abaana nga balina obuntu bulamu. Ye Sansa akkiriza nga bwe yakozesa mwannyina wabula agamba nti yamukwata bukwasi. Ambo oba toyagala genda ne mugamba kale sijja nankozesa olw'empaka. Kyaliwo sikyegambye kyaliwo. Era tebyalituuse eno yonna yonna singa twabimalira eri kuba twalira kumalira eri yasalawo okwogera n'agenda ng'ayogera nange sirina buzibu ku kidiira kyonna kyonnawendi kiddako kyonna kyonna sikyejjusa sirina kyenjamuwa kintu n'ekyo ayirawa. Kinkwata mwana muto nekyobinti ate omumwannyina yenyini yeyamukwata namutuusa oyo tamwomere asiiba mu nyumba kwegamba ng'enjala egenda kumuttira mukole. Bataata okuzaala abaana ne babalekera bamaama bokka. Ekigambo ekyo kigenda kuleeta obuzibu bunene mu ggwanga kubanga abaana batuuka ekiseera nga tebalina kubuulirirwa kumala. Abaana basaana okubuulirirwa okuva eri taata ne maama okusobola okukuza abaana nga balina obuntu bulamu empisa obuntu bulamu eddiini mu mitima gyabwe. Yo poliisi ekakasiza okukwatibwa kw'omuvubuka ono. Kati mwannyina yazze niye okubeera no enduulu omuvubuka ne tumukwata era nga tugenda mu maaso n'okubuuliriza bwe tunamaliriza tujja kumuvunaana omusango ogw'okukoka mwannyina w'omukwano.